Yesi mba niliza kade kano mwasuze mutia muli mutia ngena kubasa msa subscribe nge mnige kade bajita faali tv yuchi. Abaji Saudi Arabia batumideka basinza mugwanga edhi umani mbeba sa nimba gamba anti muli big nyo okubanga moon following. Nimba gamba anti comment section wedi yao obaka abunti the comment section atosigalenga on following. Tamale junior. Tamale junior mirundi ane pastor sempa pali mukuyetwala. Tata okuvali yafa, omwana obaya bachi, omwana mukambwe bitya pastor sempa jikiravuli na gamba anti jeta amali juni yetena cha amuti yako. Ila amulavuli na mugamba alikeda okweko zako za ebintu bya bakazi. Pastor sempa, bwato ya kozechi, bwato ya konfami nzinga mugamba anti alikeda okubanga yeko zako za ebi echikazi. Ya mugamba alikeda okwezi nyazinya. Ebyekikazi oli muli bwabisiike kyamunyiziza era nga bali mu kwetwalagana ne Pastor Sempa. Pastor Sempa yagamba nze sikutya gwe mulenzi unabiteekamu polisi nga nange njireeta nze sikutya okyali kaana kunze. Pastor Sempa yalaga atadidde junior amulaga atagala mutidde agamba leeta poliisi nange nja kugireeta nekyusamuko owa abantu ekitiibwa. Jjukira muzeeyi Magala byagwawo kati Pastor Sempa yakoze ki? Pastor Sempa yabingidde. Mujjukira Tamale Ajunia yanyigidde Kasuku agamba nti Kasuku akasajja kamuyisanga mu eggaali aka Pastor Sempa nti nga Kasuku alimukuseka busesi ye Pastor Sempa laga tamutidde. Agamba tamutidde amugamba nja kugulula ettumba lekera awo. Yuya Pastor Sempa tagala bali babisiike. Atagamba ti junior mulaba muku akwa kubanga muli wabisiika agamba lekera awo kwezinyazinyanga abakazi lekera awo kwetambuza tambuza ng'obigula akabina ng'abakazi. Bena yakoze ki? Bena yamugamba era yagambye tagenda kuwa kumubuulirira. Agamba tagenda kuwa kumubuulirira ateko kumubuulirira dde mu layini. Ya kubanga yalaba Kasuku akoze ki? Kasuku amulemereddwa yagamba nze nja kugolola nkuze mu layini tekera akakoza akoze by'abakazi ate wa abantu abakulu abakusinga ekitiibwa ye Pastor Sempa ne Tamale Junior bali mu kwetwalaganya n'awangula tunalabira eyo naye nga junior agamba nja kukusibisa muzeeyi. Pastor Sempa agamba mwosibisa otya bulita polisi nga nange njireeta baba bajja kwetwalaganya. Pastor Sempa gamangozi agambe tajja kiza junior kumumanya na kumujolonga kubanga kano kana kuye. Agamba kano ka junior kana kuye. Agamba tajja kukakiriza ko yaki tajja kakiriza kumujolonga tingabe kajolonzi amuzeyi Magala. Yibu ati akaita kana. Pastor Sempa yagamba junior gulikana. Munage byebyo nuko ebitwendi nga kadde kano ku social media bajita Faali TV jimbe baza ne bagamba nti muli ba maanyi abali ekata mu Doha mbatumide ku ne bagamba nti muli babode nnyo okubanga mu gifollowinga tulinze tulabe poliisi junior gyagambye okubanga ayingiza bintu bino egenda kikwasaganyita kubanga gwayagala otwalira poliisi neetagitya Pastor Sempa tayina kyatya ku poliisi. Era agamba nti amateeka agamanyi bulungi nnyo. Era agamba Tamale Junior yandibadde amwegendereza kubanga ajja kumuyitira poliisi akakane ng'ate poliisi etuttemu ye. Agamba Junior tafunangako omuntu amuteeka mu kkomera bulungi. Agamba ajja kumuteekayo ye Pastor Sempa. Agamba nja kukuteekayo Junior osaaga. Nja kukuteekayo osaaga. Ate nga nkuteekayo kugolola ttumba. Kubanga yagamba nti ono mulinzi nti alaba akoze ki? Ayaba tanzo kubanga avavako ye Pastor Sempa munange byeru wali mukwetu alaganya Tamale Junior yanyigidde Kasuku alinga yabadde seyawe. Jukira tatawe yamulekera Kasuku nga tatawe yadda mu kifo kyakyo mugenzi tatawe Tamale Mirundi Senior byebyo abajita Faali TV yuki mbere bulungi mbagala nnyo mwenna mwelaba.